kitaffe omu kalinzi tagenda na kanino naye bwawulira agamba nti ku kyalo bampalana ng'omanya nti yagaba eri abajuna naye nze sigenda kuzimba buyindi okufaananako oli munnange amidwa engeri y'ekikulumu nze musisibo sa Geoffrey Munnabusisiro ate nga bulijjo nayimba nendeluka ng'afunye ery'eddanzi era si wanka wanka pozzi ng'alina eryazi ne ssebintu weewaawo olunaku olwajjo twayogedde twabadde nadde n'omukulu Sekona Robert ne twogera ku mbogo naye yabadde atunnyonnyola balasanga eyabagoberedde emboozi eyo ku mbogo nkakasa nti nno mwakiyizeemu naye abataagoberedde waliwo ekirala kye saagambye ku bantu bajjajjaffe embogo y'emu ku nsolo gye baasingiranga ddala okutya embogo olw'obukambwe bwayo kubanga yo bw'eba erwana oyinza obutagigeraageranya ku mpologoma oba ngo ngamba mu bukambwe naye obukambwe bwayo ate bwanjawulo ku bwezo lwaki yo ebeera eyagala kusaanyaawo busaanya kintu era kyekwatako kyonna kyova olaba ne bw'ebeera mpologoma embogo egiyinga oba engo era embogo egiyinga awo nno bajjajjaffe bwe bajja ekisoko okugenda ebulundambogo kitegeeza kufa amakulu nti abalunda ente badda ate abalunda embogo tebasobola kudda embogo etiika waliwo n'olugero olugamba nti ow'amaddu oba asamirira amaddu ayigga mbogo nti olaba amaddu go bwe gakuleetedde ebizibu okuyigga embogo kubanga munnange maddu kale embogo terwana mu lulimi oluganda olutuufu manyi tuwandise kitabo lulasange kigenda kwongera okutangaza abantu mu bigambo bya ssaabasajja eby'olulimi oluganda ebyedda olulimi oluganda lwa ssaabasajja kubanga yennyini lwo tetugamba nti embogo erwana tugamba nti eseeteera oba ekuusiira nze Munnabusisiro ntegereza abatandabye nti Munnabusisiro ayiseeko wano mbaagaliza bye munjagaliza abalungi awangaale ssebugulu bwa nnyomo obukaliriza omuwanda.